Ntambulize video eno. Etuke ku buli kinnoomu abamanyi nti baamala. Abamanyi nti bali mu nsi entuukirivu. Obadde okimanyi nti waliyo abaana abali mu kadde kano. Nga tebasoma. Nga n'ekyokulya kibeeyaguza. Muganda wange gwali eyo. Gwagamba nti wabugumizibwako. Ekirungi wabugumizibwako. Naye obadde okimanyi nti waliwo ali mu mbeera nga tasuubira nti omwana we aliyitako ku ssomero. Obadde okimanyi nti waliyo abali eyo wansi mu mbeera enzibu ennyo nga teriimu wadde ekyokulya. Nga n'engoye bakyayambala empale ez'ebituli. Gwe ng'otuula gy'otudde n'owanika amannyo nti abatasomye nti tebakyaliyo. Mukwano muguno omulembe gw'abaasoma oguliko kati. Gwe gwe mulabanga ogw'abaasoma mwe muli abaana abatasoma. Mwe muli abaana abeeyaguza olujjo. Mwe muli abaana nga balwala envunza. Nga gw'otuula gy'otudde kuba gwe wamala. N'oyogera by'oyogera nga bye bisaanira okuyita mu kamwa. Tolumiriddwako muntu n'omu weerowoozaako wekka nga ggwe. N'ogyereegerera buli kiramu n'otokimanya nti waliwo abali mu mbeera embi. Kuba ggwe oli mu mbeera nnungi. Kituufu. Abali mu mbeera ennungi mugigwanira. Naye bw'obanga otudde wali otuddekawo n'olowooza nti waliwo akyali mu mbeera embi. Guno omulembe gwe mulaba ogusaanidde buli kimu gwe mukubira mu ngalo, gwe mutendereza era bwe mutunulira buli kimu ne musikirizibwa. Nga mukwata n'essuwaani y'emmere ne mugirya ne mugiyiwa n'efikkawo ne muyiwa kasasiro. Nga waliwo ali eyo agamba Mukama, at least singa nfuna akamonde kamu bwe kati. Abaana ne mbaliisa. Waliwo ali mu mbeera nga yeegomba emmere gy'oyiye kasasiro. Nga yeegomba kweza engoye ze wakanyuga wansi y'ekitanda ze wafudde ebisiimuula. Naye ng'essaawa eno taziraba. Mukwano wali otuddeko n'olya n'okkuta n'obwegera. N'ojjukira ku bantu abali eyo mu nsi ez'enjawulo oba mu ggwanga lyo lyennyini. Dine ggwanga lye tulina Uganda gye mutwalanga Uganda zaabu. Mu Uganda zaabu mwe muli abantu nga ne boda boda tetuukayo. Mu Uganda zaabu eno gye mulabanga Uganda zaabu mwe muli abantu nga n'omukazi ow'olubuto ng'okumuteeka okutambula ng'alina olubuto essaawa eyo balina kwalako kawempi. Ku miti balina kwetikka bwetisi ku mutwe gw'oli eyo okudaala. Kuba gw'olya bulungi osula bulungi. Mukyala muganda wange kudaala mpola. Owooza kimuzirinda b'olwange. Tukkirize tugaane. Gwe bw'obeera mu nnyumba abaana bo ne balya ne bapiiya. Kitwale nti waliyo n'abali mu mbeera embi. Mukama Katonda akikoze. Ffe tubeera gye tubeera. Ne tulaba ku bantu abali mu kwekutula enjala. Bamikwano muvenga mu kudaala. Bye mukudaalamu byammwe. Beera ewuwo siriko osirike. Tokudaala nnyo. Eyo enzikiza ngikoze mu kigenderera. Mumanye nti ensi wakyaliyo abali mu nsi nga bali mu mbeera esinga y'obubi. Mwe kye mutasobola kukkiriza. N'oyimirira gy'oyimiridde n'okudaalira abataasoma. Naye ng'oluusi bandyagadde okugenda ku ssomero nabo. Baana bangi mu guno omugigi gwe tulimu nga baagala okugenda ku ssomero nga ne bakadde baabwe bandyagadde. Nga ssente tebaziraba ne school fees tewali. Bazadde bangi abatalina mirimu. Bantu bangi abali ku mulembe guno nga tebalina. Mwandigambye omulembe ogw'edda gwe gwandibadde mu mbeera embi. Naye ne guno gwennyininnyini gukyalimu embeera embi. Wakuba mwe temugiraba.
Kuba gobo olowoza nti oli bulungi, n'olowoza nti n'abalala bali bulungi. Kudala mpola. Gwali gyali kudala. Kudala kuba webika. Wali wali eyonga ekyo egomesi gyasiibyemu gyalina okwebika. Oyina ennaku yonna mu nsi gwa kudaalira banno. Ekituufu mukkirize mugaane. Eno gye mulabanga Uganda zabu. Erimu abantu abafaanana nga abakyali mu mbeera ezasookera ddala. Ge mazima amatuufu. Okuba temwagala googerako. Bananga bana Uganda. Okudala kubasingira embaga etanyumye. Mukudala nga mpola gye mubeera. Bweri bafuuwa muli ebika. Ebiseera ebisinga bw'obanga ggwe oli bulungi. Leka kudalira ali obubi. Mukudala nnyo bantu bange. Lwaki mukudalira ensi? Bweri kufuuwa oli ebika mukwano. Tukkiriza tugane bw'obanga oli bulungi. Yise emikono maso gamba ayi Allah, ayi Katonda wange, ayi Yesu. Waliyo abali mu mbeera embi, nabo basitule, benkanenkane nange. Mulekera okudaalira abantu. Amaziga ga bannammwe, mwaterye essanyu lyammwe. Bakyala mmwe baami mmwe, mukudaala empola. Bwe mukudaala tewali yafunamu. Bwe bw'oba oli bulungi. Tofayo, yita abaana bo balye bakungaane. Nekiriza gana, nti eggwanga likyali bubi. Bye mukudaalamu byammwe nga mmwe. Ate era mubyesigalize, tetwagala bimanya.